Ate mwatu ebya mukulu Eddy Kenzo bweyongedde okutabuka buli lukya oluvannyuma lw'okuba nti ng'ebula ennaku mbale ezikunukiriza mu wiiki emu okuba ng'ate abali wali e Uganda boolekera kye bayita Eddy Kenzo Festival. Ate mwatu aba Nupu bweyongedde okumira ensanafu bwe batandise okujjayo mwatu buli ebikwata ku Eddy Kenzo oluvannyuma ate mwatu okubigambibwa nti omukulu ono vola president omukulu Bobi Wine era mu mbeera eyo ng'otunuulira abamayiti family bavuddeyo ne batandika otambuza akafaananyi ng'omukulu Eddy Kenzo akirinze wano n'omukulu amanyiddwa nga Majambere era ne batandika otambuza narrative nga bagamba nti omukulu Majambere yavaayo n'akunamira Obuganda n'ayisaamu Kabaka Olugayu ate gwe Eddy Kenzo yeyita omwana owomu central ate n'otandika okudayininga n'abantu nga bano era twamulabako ne ku kivulu eky'omukulu amanyiddwa nga kyeyamaani oba tutya oba ttiimu kyeyamaani ya Muhoozi ne batandika okugatagata ebintu bino ne bagamba nti omuntu yenna asaidinga n'omuntu anyigiriza omuntu wa wansi oyinza okwekanga ng'ate bannansi bo baba balina okuvaamu paka ng'omaze okubeetondera. Essaawa zino Eddy Kenzo ayolekedde obunkenke olw'ensonga nti ate mwatu aba NUP beeyongedde otambuza obutambi obw'enjawulo ng'agezaako okuvoola Bobi Wine ate kw'otadde n'obutambi ng'ali ku saidi ya wali ttiimu kyeyamaani oba omukulu Muhoozi kaine rugaba. Fenga ba PROJOURN media mwatu tetuina buzibu na kivulu kya Eddy Kenzo na yefe tetuina kiri nti abantu nga bano ba Kenzo bwe bati abasajja abategeerako amazima ate ne bamala ne beewunza ne badda ku saidi enyigiriza abantu ate bano abantu bwe bati be basinga kyankalanya eggwanga abantu ba Kenzo nga bamayinja abo olina okuba ku saidi ate mwatu erumirirwa omuntu wa wansi wabaawo ekibi yo kyogereko toyindi tolinda ate nga mwatu oyinayo ekintu kyo kyoyagala n'otandika okubaako ate by'owaaniriza oba by'otandika okupushinga okulaga nti oli ku saidi y'abantu. Ekyo kiragira ddala nti singa abantu ate boyita ku konsati yo oba ku festival yo singa bonna battibwa ne baggwawo ekitegeeza oba tolina gw'ogenda kuyimbira. Ebintu nga bino abantu abamu bagamba abali distant from politics which is fine naye ate ogenda okwekanga nga buli wamu politics ayina okusangawo. PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.